Pastor Babu Zako Mungerenja ulo ate amanya nze King Smith. Mumbera nga zino tugenda batu zako nyama ulide aga kuatakana kwa selebu wa mwe wane wali wane wali wane wali. Era nga tugenda kwa tukubaganya ebirowoozo. Chenja ulo tugenda bali itira round table every Friday. Era chemanyi tugenda gezanga kwa nyokula wa mno watu soji batu zako live. Yono ina jemgeno kuwa nga musinzira okuwa nga mkulachi nga mutraba. Na inga mumbera nga izo tujia kuba tukulachi tubabu ulida. Chechigena maso wanewali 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 iranga bulirwa kutano mtu erinde akulanga twatu sako show live wano ku Celeb Jazz nange Kabaka Smith nenga siko lanzeka kula no mkuru menyidwa nga Sir Lawrence nanyini bisati ebisati wabiyagwao ebichaliwo webiri ya many massive kale amkuru menyidwa nga Nash Wanda abada tuluze ku maso for a very long time iranga munange Nash Wanda nonga yemuchimanyi yali omukuba biggest producers between ano mugwanga le Uganda yafuka kuyaga lufuka ko com manager ne Chigana na yenga yemmind wayagade to munonye ko an exclusive interview atubulie ko ko dadada obulambwe buli buti achi chigena maso mu bulambwe wanne wali wanne wali iranga omukuru ono Nash Wanda twamugude ko mu makage agasangibwa wali kuchepu sabala waguru ao yazimbao very nice place ndaga wajagala okusinza no kubuza ne kumwala manyidwa nga Kaira Star Girl woli mu gwanga la Uganda quarantine ya kwati de mu gwanga la Uganda na ye I want to big up to you because what so call a charity that is a very nice thing na ina fetu ite tutambule wamu nawe because what the hell man you know forget the past tukole tulabe mu nechi tuntu tutwala kule veda kumanyo yanyigira na gaya ne nkubo muyimbi we na nyigira bintu bya kisiru siru but it's anyway it's okay simanyi kichabawo between you ne Justede na enja kuba nyongera okwanga kwachi nga nchiogera ko kati mu exclusive interview twafunye twegede ko nomukura manyidwa nga Nash Wanda era nga yatusubiza okubanga akomyewo ku sieni wano mugwanga le Uganda eyo producing a music wabula tiyakomyo kokaka yavuddeyo nalangira buli producer na buli muyimbi atwala music as a game yagambi ebuzibu obwana Uganda by musicians even bayina buli bumu. They are not taking this as a business. That's why tebafuna musente. That's why ibakaba. That's why ibasinda. That's why ibasabiriza. Nese kusabiriza yena. So omukulu ono mungeri eyenjawulo yavudeyo natunyonyola lwaki ye music ya mufuna mujuke ya soka nakolya ku Monster Studio eranga we kubira we nyimba nyingi nyo mukulungula Edikenze ya lukuba nakuba nyimba za ba big stars nga okuli ba Good Life ya zuku bebesere byonga Nash Wanda watabunga kuba nga olaba Atini Pro nga olaba Nesim Nash Wanda yali akuba baba nga Kabaka era ne kati akyakuba nzijukira otwalina ne ba producer ono producer yakubiranga ziza bafana asanga ongenda masuba bamwitanga producer Didi oya Didi sijukira bulunyo ne ya asabulanga akube ngoma ziza bafana awe yakubira Giant ekeyo baba ngezi nazina zone nyimba za kabinyo ba Nash Wanda nga bakuba gwe Giant ekeyo ne ndako ziza bafana yatukubya akayimba wakalabye mbuzi Nevi wala ngeyo siza bafano bijawa iwale bitiribisa ngeyo bijawa baba choko mbulile koko how you do it ochikolota how do we do it mbele musu watu zanga how do you do it gamba I do it sir so mumbera ngazino kale kan kutwale wa Nash Wanda because bruzi jukina Nash Wanda music kwa yakuba nze chanyibide ku Nash Wanda chimu kulangira abayimbi butatwala this as a business nange njagala okulangira aba YouTuber bonna this is business so bozanyira kuwaka wange gwene koledde gono manye binadako na it's better to muzanyira koneka kutwale wa Nash Wanda exclusive interview je twayegede na iya bade mpavu muko osoro ku muuliriza atasoro kunyonyola embera nga bwetambula then tunako mutuja kwa tugenda maso na mole ya mara manji nyo wanawe nyinyi ku Celeb Jazz with Kick Smith of our namaste good mwana Justin Chidi nzemu kabo bimanyi tuli mu lockdown yaman oba watandi kokoze moto katukusange mu shingi bwa wano abakulu banjoleze motoka sagala kunyokogera bintu bingi nenga banjoleze motoka kasento ukajja wasajja waimbi nalabi wali kupapazi beyoleza uchitegera no kati nibwo yagaddo sobolo okweyoleza simusango okweyoleze motoka yo simusango wendoza so wabera kupapanga beyoleze motoka zaabwe sibali nako buzibu naye nange banjoleza naye masa zaona nge sobolo okwoze yange
industry twako mangu tado oluyimba lwa sumi ni LED sirika nokubamu kapozi nina videos nyingi zina shooting ezimu na bainvitinga nazitereka muzi no kati ngabola ba business ya music sawa ene lead down kwe gamba osolo sala ono tayaka kayimba ngaka mu then no lazamu konola bembera just kusadde kustudyinga mbera na yete kitegeza nti waka tawali ate nkimanyi nabayimbi banje yo bali na work just bamupozi nzemo bamupozi nzemo just kachi yai nenga waka ndo ze banatendo ata bagenda tukuba muziki ojude ubatere ndongo tutamu nyimiride nyimiride ebyaddala abayimbo ina bameka kati as a brand na shonda Wonders just a record label ina abayimbi basatu omuyimbi asoka bamuita Sumi Crazy then waluwo mulala na signinga yo muyimbi western Sumi Crazy yongera ko mama wabana chona chechiri then na signinga yo muyimbi omulala okuva western Uganda eyo bamuita Tabs Mr Man ina subira music wa tambula eyo western Uganda muyimbi wa amanyi kati sawe no chemanyi kuba lwa kuba nti tetulina bwe tutambula naye nga nkimanyi kuba nkoze buli kimu ekisoboka videos za amanyi audio wa amanyi ate omuyimbi ayimba bulungi ali talented abantu aina eswagali aba superstar abantu bakutsazi batera nnyo okukomentinga commentinga ko with that comments ezikunoonya where is Nash Wonder? Nash Wonder will remember yungo munte yala produce ya kuba nga ye number one top producer aba abantu abanno abagezaako okujirajira bebuza what happened abamanyi industry eno bagamba inzo okuba lwe kya kubaako no tewali kyamba ako kuba ndi musajja akiriza mu kama katonda and cho ino kumanya abantu ababadde bali mu abadde in touch nange bamanyi byendike sawe na projects nyingi zenkola obaba yimbi tola be sawe na abayimbi abasinga babadde bayimba music era nsuubira abayimbi buli yalitegeetegese bulungi korona ono bwanaggwa oba lockdown bwenaggwa abamu bayinza obutadda wanji yes abamu bayinza obutadda statement gitudire meyo ogambye korona bwakola ki korona bwanaggwa abayimbi abamu bayinza obutadda ngabantu sigenda kwogera mannya naye ojja kubiraba kuba abayimbi abasinga abayimbi be Uganda kyemba manyiko bamanyira nti lero bwabera ne hit agenda funa sente lero ne icha agenda zifuna no lulala abamu teba investinga koko ebali sente okitegeera kati nze Nash Wonder ne bonsanga emyaka emeka that makes you Nash Wonder okitegeera onsanga nyimiridde kyekikufuula gwe yes kyefuula kwegamba brandi yange nene kyoba kati esaawa eno ne mu lockdown shooting the videos eziwera amakumi abiri esaawa eno ngera kye wakola investing na kuinvitinga ko ku video ya Hildy ne kuinvitinga ku video ya Lulo Dalida omuyimbi wangu omulala then nina videos nyingi kuba kati nina contract ne Simon SPK ayino kukola videos 25 videos esaawa eno yakakola yakankolera ko videos mwenda People saying oluvannyuma lw'abayimbi be wali olina abafuula abamaanyi bwafuula abamaanyi be bakufuula abamaanyi omuyimbi bw'ojja n'oluyimba nga tolina ndongo n'oyimirira ku stage awo n'oyimba ofuuka wa kabiri ekibuuzo kibuuza balabi obuuza nsi nawe kennyini kikubuulizaamu n'abalabi bw'ojja n'oluyimba n'oyimirira awo ku stage n'otandika okuyimba nga tewali ndongo obeera wa kabi oba nze simani kale kan kubulire bobera n'oluyimba n'ojja mu studio ne kukolera amanyanga tosobola kufuuka wa kabiri ate tosobola kufuula abayimbi bataano mu mwaka gumu abayimbi abanene ddala ne bafuuka established tujukizeemukozi tokimanyi nasi tujukizeemukozi by the way tujukizeemu those brands were later ne zifuuka ensonga Uganda nakati nga zisayogerwa shiba tandikira ddala ku ice cream twesana mu ndongo nyimba nyingi by the way palaso amaso twatoba mu ndongo ne shiba kalifa aganaga ndabira wa oyitanga yo dance disco simanya oh my nyimba nyingi anita the diva zero distance dance overnight bafana jayonte ekeyo
Gwaba fura, beba kufura. Kati, kankubuza ye chibuzo. Mm. Kubuza chibuzo na ito nzizemu. Nze simanyi, katolo ninja gara ansa yo nanga. Gwebo uliriza nyimbe zozo na zanjo gedeko na uzu uliriza. Gwolaba anga amanyi gari wa. Production. Anso jimaze. Oshita gira. Kati, singaba jane ne nyimba zawe. Kuba ba producer bako lomulimu kwa amanyi kwa yimbi. Mubera mubu wabula osolo kujja ne concept ne nchusa concept ne kugamba manyi ekintu kino bwochimba bwoti nsubira kinzo okukachinga okusinga chiri. You know now the best producer ya bana menya Uganda but they sent abayimba abo bozo menya obanyima lokuvako kwe kuyita woko nangwe no seri anti kati ngenda ko gamba ekintu kino roni omuntu bwagamba anti kwe kuyita woko ange nzenganze if I'm a talent creator yesongalwachi na soka ne nseke nyine na sizinga fire bashegera kubanze sitala sikubira bayimbi ne bagaba banda yewalo wa ngoma je nkoze muite woko brands nyingi zizikole zibikole za ba producer neza bayimbi abasinga ne wabango lina hit ya mayi sitana nyokole chintu echo sichikola bashegera kubanga manyichi chendi manyi katonda amanyi geyampa manyi ne feva katonda geyampa toso wola kukole ebyo nga toliko feva ya mukama katonda oshegeera kati chovola ba ndi mukuleta talent endala empya sileta talent zino ku competing abali naye I just love talent nyumirwa nnyonga products zange oba abantu benkoledde bafusa abamanyi you sit on table talk no ba wayo mu Burundi oba bakuvamu I don't have any problem kuzanye dolu yimba lwa Palace Nsumi. Mm. Baine nyimbe zisuka mwebi mubiri. Mm. Nina grenade mu studio. Nina bafana mu studio. Nina bagayi banje mu studio. Na ye it is because of the lockdown. Nali nkulaze ko studio kuba nsubira okuvalwe na kwe nali mvudde ku Monster. Mm. Nalisibera nga kwa mawuri ya nengamba banda ye studio yange ili wano na wano na wano. Mm. Na ye subila wenali ntandike studio yange ne award record label ya Wonders Just. Mm. Na ku invite inga. I know that place, yes. You know that place. Mm. I invited you because I know I'm trying to do a rebrand. It is under that. Mm. Rebrand, mbade njikoze na inga corona na inajia. Nata techinjizija kumula mwa kukula videos, nezibela wane audios enunji. My artists have good music. Kunsongeyo, Nash kunsongeyo. Yeah. Then ni mkubuza nti, by the time mga banabasajja bakulikawo, would you sit on table talk, budi omuko zisawe na bamba ina brand, nga shiba, ainendala. Mume tigeting, bakuvamo ba. Anya kugami mba baandekawo. Bakuvamo ba bagenda, ubala jesi mutu ulane mwini. No, utuogeda. Hey, tell you, I understand. We come and you kill a name, we get a call. Can you find another guy to come out? Do they go business? I'm going business. What should I get? I'm going to the business man. I'm going to get a business. About what I'm doing, but I'm going to get a business. Maybe into the gambabiolo, the bibabine no rosy. What should I get? Kati abana Uganda ba mani de chintu chino. Incho producer wa kola hits. Kwa nasigala ngo kola hits. Mm. Neso ulo kwa example ya Steve Jean. Mm. Steve Jean ni mwavu. Wanji? Bayimbe bameka wane Uganda basinga Steve Jean sent. Mm? It's Simon. Babeno ni bakubaze hit. Zi Whistle, zi Mr. DJ. Bako lida Ready and Whistle. Nyimba nyingi. Mm. Neo chaba ulida. Baliku business. Bako levi tuwe. Songa chuka ya business. Mwishagela, kati, olusi, tugene tukola amanya, nga tuwa gala amanya, kwa katu yambi, kukola businesses, endala. Kati saa weno, tuwafuka ba businessmen. Ne kata abana Uganda wakuba hiti, baga laba kutegelele. Nyinzo kuba na kuba hiti, na inga ndaba business seyo, tenko lila burunji. Wanji? Yes, inga ndaba business seyo, tenko lila burunji. So, yate viku kori la burunji. Kati, saa weno, na sala wo, studio yange ebere record label. Starting na getting a ko challenged. Mm. Mabega ka when I managed Anita Da Diva. So I had to
pause a little bit. Yes, you can research. Kati saa weno kwa mbanko miyomu music industry na haba yi mbinti bali under wonders just it is because nina research kwa mkwaza ni connections in dalanzi nina I know how to make a big brand because I have even connections out there osha gaya duli neka angabwe kanzi nga banominati nse mba top 7 mu Africa nenga nange sibi manyi osha gaya neka angabwe kanzi Chovola banti ne social media handles zange ze singa Facebook, Instagram ne bida na ndwa okuposkinga because I there is something I'm trying to do. Bwena gula officially kuba ne studios na that is when we beside Bwenya kulabanga posts zi every time. Oshegera every time. Building new talent. How you ready are you that boti bagenda kusulawo this time? Kati kati ngabwe kugambye luli na disina ebintu ebingi bya na disimanyi ne kati sawe no ndimanyi. Okay. Oshegera. Bintu bingi kati bya manyi. Nti sobola anyway, sija kuogera nnyo naye nga business yange bya business yange. Oshegera. Business yange bya business yange manyi ngeri bwenjo ku handling ebintu byange but as the best producer bayimbi bajja mu studio yone bakube nyimba ne bakuba audios. Would you recommend omuyimba atandika na atatandike yakubedda okora video at this particular time jolaba? Kati buli muntu amanyenge libatambuza buli muntu amanyenge libatambuza mu business ye. Kuba nza I support omuntu akola video ye bay. You know why? Video is selling audio nyo. Okay. Aba Nigeria ba penetrating nseno. Because of the videos. Because of the videos. Nekati fa bana Uganda tugenda kubera wali okolo olimba okimanyi oluyimba olulungi lusobola okufala video. So kisoboka. Solo kwa example ya Kenzo. Chicha chatunda Kenzo. That guy is creative. What concept je yakola mo sitya loss was a new concept. Checha mutunda. Yes. The audio was nice kati atena ayongera ko ne video nungi ne concepting ampia. Ochege okay. It was not there. Yes. So abantu sijja ku kwa advising omuyimbi obutateka mu nyomanyi mu video. Baba kecho. Chitunda. So kunsonga ngeyo yagala chikole buno budde. Ngabwe yakugambe buli muyimbi amanyi engeri bwatambuza mu business ye. Ochege. Chogamba okuva lockdown bwe yatandika teri bayimbi batade videos ezirimu sente bazita kati goloza sente bazijawo muzijawo kati kye kugoloza sente bazijawo simanyi kati gwe bobo olowoza nti lwakuba waliwo lockdown olowoza nti buli muntu ali bubi waliwo abamu abakola investments zaabwe ate ne music atunda online waliwo abalimu kufuna endorsements. Somewhat sibagamba wakiri ngenda ni nima gani kamboza ba spice dana tabali kufuna endorsements balidia jasmine mbalaba ba fake for maker oz endorsement waba ku endorsements okubera ambassador wa okutunda product yonna oz bijja buzi kuba kwa sense so abana ko price tag so na abana baogira waka bamwirize so ze sina buzi kastoba ngo manyo kwa rating omuzanyo go you can do anything you want as far as your business is concerned. Watch video we talk right now. Ati nze ngabwe kugambye nze ndine ngeri bwe ntambuza mu business yange. Oshegera. Bali batabali nawo bamanye ngeri batambuza mu business zaabwe. Bambi omuyimbi amanyiddwa nga Kabako njagala okumusaasirako mu ngeri enjawulo. Fenna twavaayo ne tutegeera ebigenda maaso mu bulamu bwa Kabako ne Dumuna olw'okumala okuvaayo ne baagagala okubba ettaka lye erisangibwa eri ku Busaabala era nga ensonga zino zaaleeta abantu bangi nnyo okubanga bakola ki baziyingiramu. But mwana mulenzi Kabako ensonga zino zaali tezinnaggwa ate omukulu amanyiddwa nga Yoweri Kaguta Museveni Tabs Tibakaba Haula yenye liyita wanyokogera kyebula amuyita ani Tabs, Mr. Tabs, Mr. Museveni, Mr. Chikofira, Mr. President w'eggwanga lya Uganda. Oyo no nalangire naku anamubiri ezomudiringanwa atenga tugenda kwa tuzibera mu for a very long time. Wabula Kabako no namusazeko wali makage agasangibwe munyonyo ne mubulira ne mugambo waye etakali afete bali be mu nsonga ezifanagana ku ngazino. Nangamba no ensonga zine taka twateka wabakuba mabuloka era mabuloka bachali mugga kuba bagezako okulaba munno bitakali kipinga galiri bize. Era na ubwango ndaba
ngotuli mu Uganda ngomanyi wakula akataka ke Uganda chandi bade cha buvunanyizibwa nyo mukadde kano no sindika mamo watatao obo muntu ya guzetta keri ni bagenda ne basibaka either sengenge owa ne babako activities ne bakolya kutaka ero kubanga muganda ngo inzo okudanga etakale bali tunda da nga bazimba mwe nyumba za bapangisa danga tacha inange jokula chi joli kileimingamu kulaga muno takali so kabako mungeri kitoyegede mune yatugambye mune songa zino yazikwasa abakulembeze bomu koti oba ba court clerk oba ba lawyer be oba namateeka be okulaba muno bagezaako kubanga bazigoberera ya ndea okusokola muno bazigusa nokulaba muno chairman ono ayagala okulitunda ate abera naye afacing amateeka kabako yatunyonyode ebigambo bingi nnyo byesagala kubanga muwanda mukama wabula byenjagala okubanga mubatuusako ayibanyonyole ensonga zigenda kutaka obezi kwatagana ne takali lino ate tukumutugenda kwa tugenda ewa mama fina na yacha aliyo tugenda kwa tugenda koko ne manager wa Victor Kamenyo na yaya fude sotovao ebizibu bio ila bagamba bisanga musajja nchabili mwe as usual ila nabikwasiza ligo nabikwasiza ba lawyers nabikwasiza bichi kasena tegedde mbwe ebintu ebyo ebyetaka biba byachi yayi singo bange takate waligula gwe mu butufu bwaliyo kana abali kuguza bachali balamu so I had to do it as era ne byongera yo katwe paka paka ah embera yo omuntu biba byakula kula na nsonga nge that is another level muno mukugula nge ttaka obusente tu butumenya nnyo kicho igamu ne okusinzire byakutuse ko really hustle kiragira dalambu no you have to be hustling chila gambu nako kenyini kemba dengamba sike nino kubana kuchinda gambu nyongere nkole nyo to be harder than harder abantu wada wakunyo mambu katono aila katono bagamba katono muluganda tuinolo echigambu mambu katono kazi la mulisu katono ngo kako katono nga kako ni waluwa katono nga ateka neibu okay mkulu kabako like ngabu yeri kudoko dauni abasajja tebazimbe mutakalio Asaja teba kufere. Zimba muwansu nga tewali okibaita court order. Ate naye asobolo zimbe uwe nage asobolo zimbe wange. Anagenda mateka nigamukwata alirilira munne kubana ngenze nyini mbanda ni naye ebyokola. Right now era nzimba. Ila ne bugenda yo sabo msingi gugena maso. Eriyo lye nyine taka. Etaka lye nyine. Watandiso lizimba. Natandiso lizimba. Lwaki waliwa? Yeti amanyi matono. Lwaki waliwa kerewa? Nali na kerewa munnage. Era munne bagamba akugoba yakulage ki? Ekubo nawe nkwebaza munnange yavudde ya tena bakuguza wali empiwo atene bakugatira ko naye wange nga wo amaje so amwaki ngade nane bazonyunyunyu abantu bebusabala keep it keep it up mwebale nyonyonyonyo atena nechilala abantu mwena mwena abayuganda mulabire ku bantu bebusabala if a citizen if someone comes in the area either omuntu yaba mulungi oba aina kya yamba buza ku bantu yokira kundi bachairman bebyalo ne uba tulebe chairman bachairman bagenda okugwa kubizibu ngo budde buyise sometimes bachairman bagenda okufuna ebizibu byabo ngo budde buyise mukole mukola bintu nga mubikola mu butufu bwabyo obuse ku bantu bo kuchalo oleme kumikola mistake ngo gule ekintu kubanga ngeza nyine yagula nagula ku munachi nagula ku jevu ne muntu wa kuchalo ku ne munachalo People are judging you like oguro teta kanga tijina chiapa Musonge no richidira Tona tula wansino ogamba na ogana achida mchino Kati sili Sina ba kuloza kwa kwejo chitu Mungatendi chidira Sine chisobo kamu kama wangu Ina nchachiri Mkati wantuli mbuganda Olida mogure teta kanga tijina chiapa Ina nchakudidamu Ngo bwesi gobujja. Nje kubuliddamu. Obwesi gwanja kubujja ku bantu. Ataba nte banesize. Chokambo inacho solo kwata ko wali. Can you kubana nge takelo nyizo gamba siri yange. Ya bantu kwa bantu ebali lwande nge takalyo takalyo worldwide. Ate nensonyi wane abana abakulembeze. Kati ngoyo chairman tiali wonganga ngule takelyo. Tandabangako ne yagambe yetandabangako tamanyi. Ne wabadogo gamba tomanyi mu bitabo byo. Naye abantu bamanye waawe makagawe golai katomanyi mu bitabo byo naye ndi mbitabo bya bachairman zibanji kuba buli muntu chairman yeuwe waka ensonga wezimulemera chovula abajje wamwe ne baba nyonyola yego mukazi ngawo mutadde mu ntalo bwe baba bakwatema bateme mwembi anti omukazi namuwasa ate she's my friend she's my friend
a friend is always there with you all the time. So chibade chimukakatako. So, chimukakatako atinange era chinkakatako kugenda naye ku front. Tetusindikayo wadde kuchi. Tulumbira upaka ku front ne tubayisa bubi. Atera kuno kulabula. Ngakugende eri abantu abarampinga kabako. Munange muzanyisa chichamu. Ndi muchamu mwani. Musubutia. Ndi muchamu nyo. Mungeri zona zona gweyo. Na jonsu vila mundi muchamu. Bwaba katonda gwensaba. Musababi, musabira dala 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 dala. Bwembanga nina. Bajaji angewe mkola mbako uwele dala dala dala. Nga nine chengendo kola. So remember this. Mina play. Nze sizanya. Era sina chendoza mupleyo na. Ate sizanya katemba. You mean business? When I mean business. When I mean it. That's why. When you mean love. I had to. Era, era oyo muntu oyo ngamba kansiremu ku nsonga eyo omukyala owettaka. Yagula next kunze ne bamukuza empewo ewange. Munange nkunyumiza ekintu kimu. Nze sizanya. Nze bali banzibyeko ne motoka ya milioni abiri mu bbiri. Naye kati ky'ogamba ababe najiguza. Manya abagigula ky'ogamba batambula gwali obalabyeko eyo ne bagamba yefe ababe motoka ya kabako so remember this means a problem in town bwe badduwa njisindikira ddala nekutuuka ku mmeme naye ate sobola kusindika gwe neiba wange mba njisindikira abo benyini nyini abakozesa abantu blanda naye before even making anything possible banga tekisoboka oba kisoboka munange tulina okubanga we need to talk to each other. Yes. You know what I mean? Yes. For abantu tuli nsozi. Yes. Tusisinkana. Nsozi tezisinkana. Fete tuli nsozi. Fete tusisinkana. Wakati nange simanyi nti oyo mukyala nenda mutolera ko kusalamu. Nempulia naye nga mpita naga Yusuf. Naye munange ngabu agabu awule. Nze me is a problem. Nobody knows tomorrow. Nobody knows me or except Allah subhanahu wa ta'ala. Okujako ne mukyala wange waka. Ya ntegera ulunja manya. The problem. You have to seek medical advice ngo yogendo mulumba ate kirala nange nze nyini simanyira ate era simanyirwa ebintu bibiri simanyira ate simanyirwa kuba nange sikiriza amanyira kuba nange simanyira so remember this we have to give respect ate kaliraba katuli mu covid kirwadde kiruma nze wange wange kuma ewange olaba kumuliango nteka u sanitizer kumuliango kuyigire wange osoka na kukeberwa maski mbani no kubana yo sawa abiri munya buli kintu mbana kyo kati waluwo obuntu obutone nnyo bwali badde butugezesa nze naku nga bbiri na filidwa ka abantu bange sorry naye basenga senga wange nifirwa abantu bange covid 19 is real naye kyogamba tebabadde na bintu Baba dene bintu. Babirese. Babirese. Kudunia kuno. Babirese. Mita kumi. Zeba kusimirako. Teziwela na kuwela futi. Bakupimirako obu pimizi. Kutakali olio naliona. So, kusiku ndetuna chetukolelela. Era olaba ngomu tuwa kanila kantu kakatono. Manyaka katono kakanila kunsi. Taina tagenda nako. Chinene chona chona agenda chileka. Katabamu kufetuka ya nanenga bakuzika butambalo. Kaya nila busabala. Manyako kolina ukoka. Okay. Yaterie butambala jeba kuzika wali maira akenda. Ate uo sechuli tuwa Buganda vuladi. So, nechila la naya gade. Ukula bisamuko. Bannange nze ndabisa. Abaferewa. Ila sagala nze mwana. Zanyira kubintu byange. Nako kuno mbalabula. Party 2 nebo kona ku bloko ja kumpulira. Party 2 nebo kona ku bloka. Gravity yabadde wali na mpita kona ngawa. Ate mukozi wange yavudde wa ate nakola aliye wa. Ne mugamba njagala kule nenga party 2 bwemba sikonye ku chicho tokona ku changi. Either oita mu process eino kuitwa mu na ye ngatonaita demokrasi eino kuitwa mu. Soka webuze chintu chimu, kabaka ise kuporoti meka. Soka webuze, kabako, agwani dekubera necho. Nangecho siche ngwani dokubana cho. Neako kenina. Siche ngwani de. People have got properties. People got properties. Okay. Even whereby, katinza kakantuna, saka gulira mukamera. Ne katevye unye sevi ntubili chimu. I have to
to say something about it. Okay. Kubate kamera. Era nebaza nyo media. Okubera nga munwanirira neba na Uganda kubanga mulwanirira abantu bamwe. Kubanze etakere obusente ze naligula. Sisobola zogera mu kamera. Nebwenzi ulirako esaawe eno mukasera kana aka COVID. Sente hizo nazigula na bigula sina bana genda mu COVID. Newe mbudi yako kati sawe no mu COVID ngamba. Ii sente yange iyo. Kati singa na jitere kare okay. Ninda mu COVID. Okay Rodini. Rodini ensonga sinonji na kuzino lockdown ya ingi deo. Eda mwari mkula charity ngaba yimbi. Tupasubi dokola yobu charity. Wakati ya wakizbe baba baba. Atefewe njini kati tulinze sente. Uwa. Atete wauli lako neba promoter. Mm. Kwa funye sente. Mm-hmm. No uli lakavati, no funye sente. Namwe. You mean bani abadako kufuna sente. Tulinze la sente. Wetuli wano nafe tulinze chi? Tulinze sente. Kubaba yimbi, nafe ba promote ba malozi jireri, ate munange feba manufacturer baby dongo. Faba manjino kuteka mu, sometimes olimba neluta kuba. Kata sente wazuli doko zijia, government ya wako nyeko. Teesha kakuli lako na ima nyafetu dako. Fetu dako. Fetu dako. Kateka wako mzitajia. Zino kuja. Obviously zino kuja mba imbi. Ela zijagawa mba imbi. Ela muimbi bele yungu manye. You have your money. You have your money. You've been struggling. You've been informing the nation. Okay. Some artists are examples. Are leaders. A family. Kakati walo sente minister za FD na yogerako. Nagane yu vali yote ze mituwala tano kwa kaunti ya mobile money togenda kufuna. Mwine suwi nti muna kufuna na daranga kumuundi kutuwa langa wa imbi wewasi ngakubanga waga tebafu na kaunga. Ze sifu na angayu wa dekaunga ila sifu wano wange kumuliango. Sila wangayu mtu agama kama kutukulete dechiro oba hafu yebi janjano sija kubali imba. Ne mobile money yangi. Ne mobile money yangi. Yo nebo ya kale gweko milioni tano. Bagaye kutandika bagaye mbwe baba sente ne yange mobile money bojikebera ko boti ya money transaction era ne boyagale gweko nya satu era sija kugwako kati go nafuna obviously mba nino kufuna kuba aga family aga friends aga the team zeni msajja mukuru ndi wabifundi kwa bisatu family zinize yokugamba majega kozegatia Obochi tegede. Wendi wanonjogera nga kabako na ewe nyingi lao. Esimu ebevu ganga Yusufu Sena Ulia. So, I got family and I have two. Yeah, decision jebako zembu mawe sente wazibazi hita koka tingago millions and millions. The person you are lying. Mm. Decision jebako ze ojiogera koche. The government nungi. Is a government. Mm. Whereby, the government ya ino okumange ino emanya nyo mtu wa wansi. Atechi la banange chinochi kanchuwele ze dela straight to the government. Banange. Nyo chitaro dara era mauli agenda kugacha agenda maso wano mguanga la Uganda. Era ngona kule gulomuna ange tuwa vili duwa kwa maneja wa Victor Kamenyo amanyiduwa nga Mbogo Brian. Ono ngane ya food day echirade chinochi na uoke era etimanyiduwa nga echa COVID-19. Era nga muna ange tuwa sodo kufuna koko kumufubuka amanyiduwa nga obomu yimbi amanyiduwa nga Victor Kamenyo. Akaboni loke eri ato. Nageza ko okupinyo nyora aulida acha okubanga vili duwa kwa maneja we. Era mauli gano gamu sanzewa. Era anasolo gendo kuzika obane danada. Damu songa ezifana gana konga zino ezitambula mugwanga ntino tusoka kutambula ate wetaga ID wetaga bajita ndaga muntu obandaga butonde wetaga ekintu ekimanyiddwa nga bajita pass yes pass sticker wetaga sticker which sticker government endaba kubanga ezifulumya for this 42 days nenga mumbera ngeno chinja kale oberenga omanya na dadadada bigenda maso mugwanga la Uganda kwe mikwatagana kukufa kwa abantu nyaka kutusako Victor Kamenyo na masika geya kabye no mukulu na manyidwa nga Mbogo Brian na yatuvude ku maso ate otegere olugendo lwa Victor Kamenyo ne Mbogo Brian lutandikira wa era lukoma wa ndadadada mu nsonga za management Victor wanje ngabya ze bu brand wa nae bitaro nyo bitaro dala ya mganda wange ya kufude ko mkwano kwa mganda wange like manager wange nga mbuli chimu paya teka mu natandika na ye ya Brian Mbogo chivinyo adampa magezi politikale namba tuisimbe o ila niwena niwena fune chizivu cha batampa kadi
Petition, Nadi Wandi Kam Kassiran, and Primu Punya, owning it to Arayon and Ambaka. The guy will not want it to be called a family. We are media to the Bumba family. To say Yoko could they one, Womfunotia, Atanika managing Gatia, Gamuangalidawa? Twakula Fina, Twakula Fina, get up Samba Nayum Pira, and I intend him to know, and him to know, singing Yakandos and Gapumi. So, cutting up some bumpy, and I read a while. Second, package set out a chat to Ka, Ninkula, and then go be in Babchar, and I'm my talent young, and I'm the girl I knew. So, Natalikida, Punyamba, and there were no cinema of Tamchino, Sinachino, Sinach, the gamma, and better doing your own Bramu one. Nature now, what did I better do in the car? I will do never around you. One message there does send me a punch in the killer. That I now maybe go ahead of pushing. I'm good at an end to call it a video. No, Jinga takes the day needing to set up your lockdown. Come, I read your tocolita. Nangamba, eh, Kali, catching in a good young meeting, eh? Tulabe, shaggy. Yeah, which you got with Gumbo, we went by the Moyamu before Gatanafa. Eh, Gumbo will send me enough for beating Gatanafa. Yeah. I know maybe when you are going to play it, I am to be able to get the money. I am not going to be able to get the money. Okay, Katvikita, so called to Madide Yoko or Gendoro. Tuesday, Yoko, which every movie I cook called it Angora, sing our day to the waker. Sing our door, you wake up at the top of the company exposure, the Nadisina Motoka, Nismi Angia Soka, Simizumia Smart Ponigan Soko Quarter, the Jinguli Dans Yukida, Twaginanga, Roku Vidi. Babiranga United ya Gagamel kwa Mnisha kana mwana ndo nchari dogo tebanzi kiliza na kuyingira na ina nyingi zanga na mara na bagamba ni na chali wange una manyoro apinga kuwe mwakuwe mu bakuwanga live chisegera ni mfuna opportunity abantu ne batandika okumanya ne okunda ba ebirala bingi nyo bingi nyo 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 ya kwadwe bizibwe bimunga so abika abanga bobo ali brand kawalinga sabika hawa. Hata wade msaji alisi mati nyo. Kamukezi nyo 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 nyo. Habala china habala chiri ya soma bulu nje vitabu. Kugamba buli chumwa china kaidia in exposure buli. Mwamu meeting zeko. Ali so intellectual. Ila mfiridua mganda. Simanyi. Mfiridua chengkana chini mganda wangu. Mganda wangu. Sinza na kuhuli. Na tachina muendo. Tachina muendo kwe chengkana. By time msajja wa yakufura choli right now mikono chiji yakukwasa atino vayo no musibula mili menoga Brian kutte kino nae Brian taina mikono je yango asa kuanga kuba wetu atandika paka wagenzo kufa tubadde tukolagana nnyonga tuli wetu yukira esimba uko ninzijira nze yakuba kushoye kumundi campaign zenze yali omu dale esimba uko kubera sifai. Ila na motivating, anangamba katikuno mulundi sigenda kwezi mbao, kuwanga mkanda angokenda kwezi mbao. Kwa area yaliye mu. Nagano kwezi mbao kuwanga ni. So, mwebaza nyo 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 nyo. Yari yeye mabiga wewe simbao, yalaya gala kwezi mbao. Jie simba li soka, na vila wakubidi. Katina, kukuno mulundi, labuli munga mkamba kuma, unaina wakani. Mkanda wangakenda kuja yesi mbao. Wanji. Sigenda kuja. Chifunga chechimu? Chifo chechimu, L5. Music wa bei, music wa bei. Yala kuyamba nyumu mbeira za videos, nsonga ngeze za si, za kasimu. Sisu vilanti narinko zeko video, kwa atari, natari uo. Video za ngezo nesinga wa denga uo. Ne, wena kira kumachani mfuno, msajia ya chuso ulamu wa ngenyo, kubaita mzansi. Ida ya sigayansi gari lao.